ebyo kunoonya okubeera candidate w'ekibiina mbizizaayo olwaleero era electoral commission y'ekibiina egenda kugalawo ennaku z'omwezi 27 n'olwekyo tujja kumanya candidate w'ekibiina by Monday era bwe tumala process eyaffe engeri gye twayingira mu mukago ne PFF ne tusayininga memorandum of understanding tujja kulinda nga tumaze okufuna candidate owaffe PFF naye ina processes zaayo ez'omunda zibajja okumaliriza nabo ndowooza mu wiiki ng'emu oba awo bwe bamala tumalirize ensonga yaki ey'okuntikko ani anaakwata flag anaabeera omu oba anaabeera babiri ffe tetulina tabu nakyo bw'abeera omu nga tukisiimira Katonda ne bwabeera babiri nga tugenda mabega waabwe mu ngeri gye tuba nga tukoze ki nga tutegese ate mu mwezi guno gujja ogw'omunaana nga twagala tubeeko na candidate omu ku levels zonna parliament LC5 LC3 chairpersons ne councillors mayors eyo process nga tugenda kukola kugiyingiramu bwe tuba nga tumaze kati nga MOU gye twasayininga tugezaako okusinkana ekibiina ekirala another sister party NUP kubanga twali twagala okumaliza ekimu tukole ekyokubiri ekirungi ffena twali mu contact ne NUP PFF naffe separately kati jointly nga tujja kwogera nabo ekisinga okubuzaabuza abantu mu ggwanga balowooza nti muteekwa okukirizaganya ku buli kintu kyonna si bwe kityo bwe mukirizaganya ku bintu ebitaano bwe biba nga biri bitaano nga mukisiimira Katonda naye ne bwe mukirizaganya ku bibiri musobola okutambuza ebibiri ebisatu kasita muteekako entegeka okulaba nti temukontagana ku ebyo ebisatu bye mutakirizaganyizzaako buli kibiina nekibitambuza kinoomu ne mukolaganira ku bibiri tetulina tabu ku ekyo era bwe tuba nga tusinkanye ne National Unity Platform tujja kulaba bimeka bye tunakolaganiramu awamu bwe kiba nga kisoboka okukolaganira awamu ku bya candidates nga tukolaganira nabo bwe kiba nga tekisobose si tabu tusobola okukolaganira ku communications okulaba nti tekubaako okukubagana mu bibiina ebiri mu opposition ate nga essira tusande okuliteeka okugyawo gavumenti eno Gen Museveni ne NRM waliko n'ebyokukuuma obululu bwe muba nga muli bibiina bibiri bisatu oba bina n'osanga nti ebibiina ebibiri bye birina infrastructure mu kitundu ekimu basobola okukuuma akalulu k'ebibiina biri ebibiri ebitalinayo infrastructure bwe kiba ekibiina ekimu ebisatu oba ebibiri nga tebiinaayo ekimu nga kikola infrastructure eprotectingira ebibiri oba ebisatu kyekintu ekisaanidde okukolebwa era ensobe yabaawo emabega emirundi ng'esatu nga abaasinga obungi mu bukulembeze mu opposition nga baagala tukirizaganye ku buli kintu kyonna naye ffe abaali bagamba nti nedda tetuteekwa okukirizaganya ku buli kintu kyonna 10 ku buli 10 tusobola okukirizaganyako ebitono ne tutambulira ku ebyo naye nga tuli minority naye kati ndowooza kinaasoboka okukoleganira ku byonna Katonda bw'aba yagadde oba ebitono bwe kiba nga bwe kinaaba naye nga kisobola okukolebwa successfully y'endowooza yaffe kubanga tuteeka okukola ebintu mu ngeri y'ekikulu mu ngeri y'obuvunaanyizibwa lwaki abantu bafa baggwawo wansi eyo abatalya mmere okuyisa ku mulundi gumu olunaku ababbiddwa amataka tebalina recourse to justice ogenda mu poliisi oli akusinza ssente n'akugula ku poliisi n'ogenda mu kooti naye n'akugula oli awo ettaka lye balitwala ng'olaba oyo ali awo ndowooza bajja kutandika n'okwetuga abantu omwana agenze mu yunivasite taata we yatunda akabanja oba maama we akabanja n'akatunda oba n'atunda ente takyayina omwana avuddeyo tafunye mulimu azzeeyo eka abo bali eyo
abafa abatulugunyizibwa ebyo bintu bikulu ebisaanidde okutuleetera okukola ebintu mu ngeri y'ekikulu mu ngeri y'obuvunaanyizibwa okusobola okutaasa abantu mu ggwanga mpozi bwe tuba nga twagala tutandika okulaba abantu nga bakwita kwewanika oba kukola ki ku komiti gy'amasannyalaze kwewanika mu Luganda bakiyita batya okwetugira ku komiti gy'amasannyalaze you have to wait as we're also working. The outcomes we see. I mean, like this MOU, we worked on it for quite a while and it succeeded and you saw us sign it. So if there is another success, we will see. But you see, as I've already indicated, success doesn't only have to be when you agree on 5 of the 5 things, if there are 5 things. You can even work on 1. For example, if you work on communications, and if there are, for example, where there are hostilities, there are cessation of hostilities. Where there are attacks and counterattacks amongst on our side, you seize that. Why? Because you are looking at a larger objective. You are looking at the lives of people. But that's why we're in politics. So you subject your emotions, you subject whatever makes you do what you are doing on your side and say, that's the main objective. And it is worth restraining ourselves, whatever grievances we may have, whatever feelings you may have about someone else or about another entity. Why? Because the people and the mess in which this regime has put them, those who are in prisons, those who are dying, you are looking at that and saying you subject everything else to their setting them free from the bondages in which they are. That's the main thing. Once we are all focused on that, even if we work on one thing and succeed in it, that would be a big plus in our political processes. Would one be right to say that maybe the target of the opposition political parties right now is not actually the presidency, but it is creating that critical mass of leaders like you have said? So because it appears like for presidency it is an uphill task that may not be achievable at this moment, but there's nothing up here. Actually, the main target is the presidency. Why do I say so? Right now, there's confusion in the country. Many of the old guard in NRM were eliminated in their primaries, and the interpretation is wrong. Because people say, oh, that's democracy. There are many members of parliament who have not made it back. But the members of parliament are not the problem. Any country to go down, it is the top. The bottleneck is at the top. I can tell you with all those new faces that come, I don't know what percentage they will be. Maybe 50%, maybe 60%. But check, last time, 2021, new faces came. If you check, you may find that they were about 50, 60, 70%. Why did they not change anything? Because the top has not been changed. And that's the target. You knock out the top, and then you go in with a team of people who are like-minded, top, middle, lower level, to change the country and put it in the right direction. Nothing is going to change in this country until the top is eliminated. And we are focusing on that. Thank you, General. We continue with General. Welcome. But nga tumale echa NTPFF awo nga wetunakolagana n'ekibiina ekirala ekiddako kye tuli in contact nakyo era tulinze batuwe olunaku okwogera okugenda mu maaso nga twogera kubanga we were in contact twali nga tukolagana nabo naye nga tukyali separate kati kitegeeza nti tuba nga tuteesaganya nabo nga tuli joint. Awo bwe tukkirizaganya ku bintu ebimu byonna oba ebimu tetulina problem ku ekyo. Bwe tukkirizaganya ku byonna alhamdulillah
bwe tuba nga tetukkirizaganyizza ku byonna nga tukkirizaganyiza ku 2 ku 5 nga tukolagana ku 2 ebisatu kasita tetukontagana ku ebyo. Wakati nti ne PFF kasooke tumalize kimu kino ekya kugambye PFF eri mu processes yaffe nawe eri mande tujja kuba nga tumaze okutegeera process yaffe ejja kuggwa tukolagane nabo naye problem eriwo abantu balowooza nti bwe muba nga temulina presidential candidate omu nti problem nze siraba problem eri ku ekyo era ye ndowooza yange okuva emabega ngamba bwe tuba nga tulina 2 oba 3 tusobola okukolagana ku bintu ebirala nga tetukubaganye kubanga abantu bo bulijjo they always rally around one anyway. Tolaba ate nga kuliko n'ekintu abasinga obungi kyebalabika nga tebalaba bulungi. Omanyi waliwo oluusi lw'osanga nti bwe mubeera ne candidate omu ng'osanga nti abantu bangi bajja kuva mu kalulu. Kati kankozesa example kya 2016 mu ndowooza yange singa twajjamu omuntu omu katugambe honorable Amama Mbabazi nitugamba oyo gwe tukulembezezza bantu bangi abaali ku mabega wa Dr. Kizza Besigye naffe abaali mu FDC abatandisobodde kugenda wa Amama nga balina ensonga zaabwe politics bwezityo bwezibeera. Singa twayisaamu Dr. Kizza Besigye yekka Mbabazi n'agenda mabega we waliko abantu abatandize ku side eyaffe kubanga waliyo ngaabo abaali bamuwagira abaali mu NRM ate oluusi nga batulaba ffe nga FDC ng'abalabe nenge embeera egenda ekyuka ebyo nateekwa okubimeasuringa ebintu ebyo bw'osanga nti abantu abamu ne bomubeera ne candidate omu waliko abatagende mabegawe oluusi musobola okusalamu consciously ne mugamba ekyomuntu omu katukireke katutambule n'abantu 2 oba 3 nga kiva mu ngeri gye musomyemu ki ground. Yes. Fatuma Banji Fatuma nga nva mu kibiina kyaffe kino ekya Alliance for National Transformation. Olunaku olwaleero lwenkomezaawo empapula zange mu kulaba nti bannominatinga mu kifo ky'omubaka wa Parliament wa Busiro East. Nze nga omwana enzaalwa ya Busiro East mbadde ndabanga waliwo eddibu ddene mu constituency yaffe. Nze banzaalidde mu Busiro East, somedde masomero agamu agali mu Busiro East kumpi okwetooloola amagombolola gonna. Tuzze tulonda abakulembeze ab'enjawulo mu Busiro East naye nga naffe bwe tukula. Naye ekyenjawulo ekibaddewo bw'oba bagamba nti constituency ezifunyeemu ffe Busiro East tetukifunangamu. Lyebbanja eryo lyenzize ndaba ne ŋŋamba mu Busiro East tulina abavubuka bangi abatudde abatalina mirimu. Kitegeeza nti abavubuka abatafaanana nga Fatuma abasobola okuyimusa eddoboozi lyabwe ne gamba katwerwaneko basigala bataayaaya. Tuzze tufuna abakulembeze naye nga si nzaalwa zaamu nga ensonga z'omuntu wa bulijjo, ensonga eziruma abavubuka, ensonga ezituluma ffe nga bannabusiro East tebazifaako. Lwaki? Bo baagala kunyaga nga we batwala. Kubanga akimanyi nti we banaamukuba akalulu ka Busiro East ajja kudduka akole ki? Agende ewaabwe gye bamuzaala. Konza nze nga Banji Fatuma enzaalwa ya Busiro East, nze omwana asomedde mu Busiro East, kanveeyo mbeere eddoboozi ly'abo abaana bonna n'abantu bonna ne bamaama baffe ne bataata baffe ne bajjajja baffe abaweeredde abaana baabwe nga bava mu Busiro East okubakiikirira. So nzize era nze neeyita ttaala lya Busiro East kubanga ndi balubu. Busiro East teyakangako
naye ku luno ku regimu yange nzikiriza nti Busiro East egenda kwaka. Tuze tufuna obukulembeze obw'enjawulo kubanga nze waliwo nzijukira ne bwe nali mu P7 omukulembeze omu najja n'atuwa kaadi ekinene kyenzijukira ndowooza ku bakulembeze ba Busiro East kye bakyakoze nga kuliko ekifaananyi kye. Naye ne batutumayo nti oba liri luddawa health center eri luddawa omukulembeze gyalafuubanidde okulaba nti nno nungi tetugiraba. Naye oba ogenze Wakiso Town Council Health 4 bw'ogiraba embeera gy'erimu. Ebyobulamu ndi mukyala era avuddeyo okubeera nti wadde nyambadde engatto ya direct seat naye era sigenda kuleka nsonga z'abakyala nga tezinokoddwayo. Ngenda kukola nnyo ku byobulamu, ngenda kubeerawo nnyo ku lw'abavubuka mu kunoonya emirimu, ngenda kubeerawo nnyo okulaba nga tupromotinga ebyenjigiriza, okulondoola amasomero gaffe okuva ku primary that is UPE okuva ku UPE okuva mu youth schools zonna nga ndaba nti zigenda zikola ki zirondoolwa. Tulina okufuna ku keeki y'eggwanga, tulina okubeera nti tuganyulwamu mu mpeereza z'eggwanga n'eza gavumenti. Today I'm here. My name. Okay, I'm just going to be brief. My name's Banji Fatuma. Today I was returning my nomination forms for the position of Member of Parliament, aspiring Member of Parliament for Busiro East. Yes, my contesting for this position, it has been derived by because I am a child of Busiro East. I'm a born of Busiro East. We have seen that there have been a vacuum in Busiro East. Our leaders have not worked to their expectations, to other people's expectations. So I feel there is that vacuum. I feel we have not been served like other constituencies. If at all you look at other constituencies which have benefited from their leaders, we as Busiro East, we have not benefited. I'm here for the youth, I'm here for the women, I'm here for the elderly, I'm here to be a service delivery person. So, and those are going to be my values, my core values in leadership, and I believe that with all my potentials, I'm going to be driven by the Constitution of Uganda and to all my mandates. So I appreciate for this opportunity, I appreciate for your coverage, I appreciate that today Busiro East is going to receive a light which has not been there. I believe that we have been in darkness. This is a time for Busiro East to switch on the bulb. So when Busiro East decides that it's Fatuma, they will be switching on a bulb. We shall be changing a new chapter in Busiro East. Thank you so much. Namakumbi muteke kaka Spokesperson. Yes.